Kenny Black, comedian of Nigeria. So he's my best comedian, my role model, Kenny Black.
Mu myaka ng'etaano okuva kati tujja bako we tutuuse tusuubira okutandikawo groups za comedy tusuubira n'okuddako mu katemba kuba gye twava setulwanye kuba tuba kuba kulwana singa Madrati kati ali mulago nze ndi wagumba limu abantu b'eggumba limu bamanyi singa kati Madrati ali mulago naye Madrati takyali fane kati ndozo yafunye obusungu yafunye obusungu ate neekya ndozo ayagala bato bw'abajja ayagala we are ready teri gwasinga okitegeera ye bw'aba awulira ayina gwasinga ati akole enteekateeka akisabe nti batutegeke wonna ebatuteeka ne batusa mu lwera we are ready ne batuteeka mu lwera we tuli.